Dr. T, obulamu bugamba ki? Tabu tewali. Kaakati ekisinze okunnumya emitwe, abantu bwe baba mu NUP baviiramu ddala amagezi. Basajja mivule nalabye. Naawe tokyalina. Ate nze navuddemu. Nabagamba nedda nedda. Dr. T, tuli ku basajja mivule, nze nagambye navuddemu. Jakasita nkubuulira. Dr. T, mu ggwanga lya Uganda nze ngenda okusigala nga nze muwagizi wa Kyagulanyi ogwo. Ate lwaki? Because I can talk about his mistakes. Kati mwenna mwamukyaye ne muti ebivumo mukyasigaddemu. Nabagamba nze Bobi Wine muveeko. Tekiniki eri emu y'abamafiya. Bw'oyingira kabuyonjo n'okizuula nti oli wakubwatuka, flushinga amazzi obwatukire mu mazzi, enduulu baleme giwulira, baleme giwulira. Kati muli muli naye obusungu bwaluma. Nze nabagamba tewali busungu. Nabagamba basajja mivule yatugambye yatunda German Shepherd n'agula ente, ate ente batugambye sizize. Kituufu kyekiriwa? Basajja mivule muki? Muganda. Tuyimiriddewa? Uganda. Wano wa we tuli? Masengere. Masengere kyekiki semwasonda olabye. Kati ate kiki? Nabagamba nti okuzuula nti ente z'abasajja mivule tukole ebintu ebi, kubanga bainterviewinze ka China ne bainterviewinga ne basajja mivule, naye ate ente bazinterviewinze. Ate ente zinayogera, Dr. Anti ointerviewinga otya ente? Ekisolo bwe kiba kikyo kiyimirire mu maaso. Tulizeyo basajja mivule oba ente zize ayimirire mu kiti ekiruma nga bwakikwata mu mayembe bwati, bwe kinamuyuza ebyenda nga tumanya siki, bwe kinaatenga omukira nga tumanya kiki. Kiki? Simple logic. Nabagamba nti buli muntu afulume wa Bobi Wine avaayo amuvumye. Se Dr. T sijja kikola, nammwe mulimba. Nange sijja kikola, Dr. T. Ati kati kiriku ekiri wakikoze bulungi, ovuddeyo bulungi. Saavudde nayo. Ani agambye navudde? We banyimye kati kitegeeza nti sikyakkiririza. Njagala ogambe nti nze Jakasita. Nze Jakasita. Nkyakkiriza bo Bobi Wine. Bobi Wine mukulembeze addako ow'eggwanga. Wadde basenyonyi banyimye kaadi. Yadde Ssenyonyi si yazigaba. Anti wulira. Dr. T, nabagamba. Si yazigaba. Nabagamba. Si yagaba kaadi. Jakasita bayinza okuyita omwenzi, naye omusajja alina obuzibu bumba. Kati Bobi Wine w'amaanyi, naye alina akasajja mu mpale bakayita Ssenyonyi. Nabaga Ssenyonyi ndowooza no place, kuba yalina omulimu ku NTV. Segene yeyogerera. Ekyokubiri, yasalirawo anti ekibiina. ekyokubiri Talina na byasalawo. Ekyokubiri, in politics, people power mubulako ekintu eki. Kiriwa? Mubula political figures with political balls. People power. Mulina omuntu omu alina political balls. Yaliwo. Bobi Wine. Ekibiina okuyimirirawo mulina okuba nga Cindy, the only king without balls. Nambooze is a political DP person with balls in the face. Bobi Wine has balls in the face, political Zaake. balls. Political balls kyeki? Political balls kyeki? Oyo political money queen, political, ate takyayogera, bamuwa sente. Political balls kyeki? Nti Besigye ajja n'ayogera ne face ekakasa nti asobola okutta omuntu. Abantu kyebaagala kuba ne face nga ya Raila Odinga, omusajja tumutwala. Kakati omwogezi w'ekibiina ateekeddwa okubeera agile enough okukakasa abantu nti face ye kyayogera. Ofonopono ngaali handsome ngaabogerera. Aha, olabye kati ngaofono naye kati lengeta Ssenyonyi naliposiga nange ekibiina twaveetinze bubi. Oyo political lady, political queen. Eh, genda genda, musajja gwe, genda, fuluma fuluma omupanga ogenda. Mpozi nga mpozi nawe ate oyo ye mulinako obuzibu, atuviire mu struggle. Mpozi ng'ongamba nti Ssenyonyi ayogera amanyi kyemmanyi. Anti Buli muntu wulira. ayogera n'abachallenginga nga Ssenyonyi mumuwalana. achallengingaani? That gentleman is intelligent. His intellectuality. Nsonyi Ssenyonyi zaalina. Ziriwa? Atya n'okutunulira, kwetunulira nga yeeyambudde, atya n'okutunulira ente mu maaso. Ssenyonyi ku nsonyi zaalina, mpozi ng'asikira amabega na maaso nga wa four wheel drive. Kyetugamba, naye bw'abanga political man oyo mutwale eri, muleete abasajja aboogera. Betwandiyogedde Ne batiisa. bamivule basiriwala. Besigye anti kiri bwe kiti. Kati ovumye Buganda kuba abasajja bifule Buganda, ovumye Ah, Buganda. Kiswala lufu. Kanve nokuviira.